Abawu abiri abasatu omusango gw'okutta yali omugagga w'omukampala eri abugembesa bunya Kasiiwukira yatemulwa era natibwa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi gw'11 omwaka 2014 bwe yali akola dduyiro ku makya nga yakava maka ge muyenga bazzeemu okuleetebwa mu kkooti ng'omulamuzi Wilson Musalu Musene bwe yalagira nti bakomezebwewo nga 9 ogw'okusatu omwaka guno. Abawo abiri bano kuliko namwandu Kasiiwukira Sandra Nakungu ne muganda we Sara Nabikolo wamu n'omusirikale wa poliisi ye Muyenga Jaji Nasiraf basimbiddwa bonna mu kaguli era b'abajulizi ab'enjawulo ne batandika okuwa obujulizi bwabwe. Ku bano kuliko Dr. Moses Byaluhanga omusawo wa poliisi, Dr. William Mali Mutumba ng'ono omusawo yeebuuzibwako era omusomesa mu yunivasite e Makerere nga yeyeekebejja omulambo gwa Kasiiwukira, ne Koppola Mugere Frederick okuva mu balakisi y'ensambya ng'ono omusirikale wa poliisi okuva mu kitongole ekikuuma abakungu. Bonna banyonyodde biki bye baalaba n'ebyo bye baazuula oluvannyuma lw'okufa kwa Kasiiwukira nga Dr. Mutumba annyonnyodde ng'omugenzi bwe yali amenyisemenyisa embiriizi okwatika amagumba, okuyika obwongo, okumenyika amagumba g'omukiwato, kulubuka mu bitundu eby'enjawulo ku mubiri nga n'ekibumba kyali kyabise. That his face was covered with the clotted blood. Baba ntubanji dalabaze okulira omusango guno okulira ab'emikwano abooluganda n'abalala era nga bino byonna bibadde bigenda mu maaso nga bonna amatu bagateze obutabaako kintu kyonna kye basubwa era ng'obwedda bawa obujulizi bonna basooka kukwata Bayibuli ne balayira nga byonna bye bagenda okugamba kkooti bwe gali amazima ameereere. Omusango guno gulimu bapulida basatu okuliro DC Asula Kafuzi, Mark Dusman Kabega n'Ensubuga Mbiru eranga be bawolereza abasibe bano bonna. Oluvannyuma lw'okumula mu kkooti ezeemu ng'abajulizi babiri abalala nabo bawadde obujulizi bwabwe nga bano bombi babadde basirikale ba traffiki okuli ya Charlie Betty n'ebyamugisha Aloysius nga bawaabi ba gavumenti babadde babiri okuli Samali Wakoli ne Alice Kamuhangi era nga bano babasabye omusango guno gwongezebweyo ng'obudde bubadde bugenze. Abawabiri oluvannyuma bayingiziddwa bbaasi ekomera era ne bazza eruzira nga baba Oluganda basigadde batunula. Ye pulida w'abawabiri Kabega agambye nti balina essuubi kubanga bakira obujulizi bwe bawa tebukwatagana. Tebali kiriya. So omusuubira ogumusango gusinga. Ngaki ekyo? Sempuma Josephine Innocent yakusakidde gwe mu kulaba Bukedde TV.